Bantu ba Kabaka okukiika embuga buli sabbiiti mu nkola y'okuleeta amakula ku mutendera gw'eggombolola. Olwaleero bannamawogola ne bannabusiro bakedde embuga okuleeta amakula agabatikkuddwa omulangira Felix Muteesa. Biyingidde mu lubiri bifuusa amakula. Bw'abadde abatikkula amakula, omulangira Felix Muteesa abakuutidde okwettanira okulaama nga bakyali balamu kikendeeze ku ndooliito ezibalukawo nga bafudde tebakoze kikolwa kino. Bw'okola ekiraamo si kye kikutta, enteekateeka ya Mukama bw'eba eyogedde. Naye families nyingi amaka bannange bataata ne bamaama ge mulese mu ntalo ewaffe eyo battiŋŋana lwa bintu by'abagenzi abazadde bye baleka. Akatono k'olina fuba okulaba ng'okagabanya abaana bo oba abantu bo ng'okyali mulamu. Era ayongedde okubasaba obutassa mukono mu kulima emmwanyi kubanga yeeyimiriddeko ebiseera byabwe eby'omu maaso. Babajja kumulamwa emmwanyi ne bw'ogitunda 15 kiro, bw'oba olimye ensawo 5 osingira wala nnyo ali mu kibuga muno akeera ku makya n'ensawo n'alowooza nti akola. Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka Omukungu Moses Luutu wano wasabidde abazadde okunyweza ebyokwerinda by'abaana baabwe mu kiseera ky'oluwummula kino ekiwanvu. Tutwale obuvunaanyizibwa emyezi gino ebiri abasomesa gye bagenda okutuwa abaana. Tukole obuvunaanyizibwa bwaffe tukuume abaana. Bwe muba mugenda mu bikujjuko bino eby'ennaku enkulu, omwana w'obeera naye kubanga emisege ebweru gikanudde amaaso. Akulira olubiri lw'Emmengo, Omukungu Robert Ssewava asabye abantu ba Beene obutattira kuliisa omuntu yenna eyeesomye okuva olw'Obwakabaka. Ng'omusajja gw'olaba nti musajja ddala mutegeevu bulungi, ategese n'abantu eri n'atandika okuvumira oluwombo n'ayita n'okuyita ewali yali asibyeko ku lwombo lwa Ssenga. Obwakabaka bubaddewo emyaka egisoba mu 10, oluwombo lwa Ssenga lubaddenga lusibwa. So tufube nnyo okuyigiriza abantu baffe okubawabula, okubalungamya. Abantu ba Beene abakiise embuga baweze okugenda mu maaso nga balwana okunyikiza enteekateeka z'Obwakabaka. Abayonoonya obuwangwa waffe nga batabulatabulamu ebitategeerekeka balekeraawo kubanga bayinza okubanga gye bali. Tetwakirabako ku mbuga yaffe ng'abantu batandiikiriza mbwe bakuma ebyoto mbwe bakuŋŋaana nti bakola batya. Embuga yange wenjogerera yinza okuba sikyayozaako futi ziwera 2 okuva ku yo okutuuka ebbali, nga ebaze okuzimbibwako ebizimbe eby'enjawulo obaolyawo nga tebirambikiddwa bulungi. Nja kusaba ekitongole ekyo kisitukire mu mangu ku nsonga ezo kubanga tuziroopye. Hassan Kasagga, BBS Telefina, agesigika. Sentebo wakachika kalondole mirimu.